Wow. Abalubaale musiibye mutya muli mutya. Abalubaale mwe balokola n'okuweereza bajjajjaffe. Tusaba ebbanga lino lye tubaddemu era lye tulimu nga tuweereza omutonzi wamu n'emisango egye wamu. Ate tutambulenga nagyo ebbanga lyonna. Olwaleero buno obudde bwe tulimu bagamba nti kyosiga kyokungula. Kyosiga kyokungula. Bw'oba wasiga ku lwazi ate lwaki oyagala okungula nga wasiga ku lwazi? Olwazi kumerako ki? Omulubaale yenna waliwo ebintu bye talina kukkiriza. Nze Nalongo Kawumpuli bye nasalawo. Olunaku olusooka mu mwaka luba lunaku lw'amaanyi nnyo. Tokkirizanga okusigalanga ewaka nga banno batambula bagenda banoonya gye banasigira ensigo yaabwe, gwe oli mu nnyumba weebase olimba. Omulubaale kimanye nti olina kuba mulubaale, tewaliwo agenda kujjamu oba okugamba nti waayidda mu bulubaale, gwe weetegeera, gwe omanyi gy'ovudde n'ebibyo. Olunaku olusooka mu mwaka Nalongo Kawumpuli jjajjawe yamugamba ategekenga olunaku olwo n'abazzukulu be abapya, abakadde, abali mu mawanga ag'ewala n'ag'okumpi. Tusigenga ensigo gye tunaalyangako ebbanga ly'owangaala mu nsi oba onoonya kukungula. Omwaka ogwo tusiga ensigo buli mwaka. Emikolo gino gye tukola tugigatta wamu nti y'ensigo. Kubanga ne mu nzikiza endala waliwo ensigo, oli ng'atutte empeta, oli atutte katambaala, oli atutte eki, oli atutte ki. Ensigo ffe bye tukola mu bulubaale byaffe sisobola kubanyonyola ku mitimbagano era sisobola, oyina kwetuukira. Ekyenjawulo ekiriwo nti Nalongo Kawumpuli olunaku olwo aba wa bwereere, kubanga ku byenkolera oba nti kino kikolera siringi 1000 kiri nkikolera mmeka ku budde obwo mba wa bwereere okuva nga 28 paka nga 31 nga lumu twawukana buli omu abadde gye yakoze ki yavudde. Mujje mumanye nti emisambo bagituma. Emisambo olina okwogera nagyo, olina ogiragira. Lagira jjajjaawo mugambe jjajja tuteese omwaka guno mpadde kimu, guno mpadde bwe kiti, naye mu guno ki kiddako. Omwaka guno ogubaddeko tojja gamba nti nkukubira nduulu ngugoba gugende guggwereyo. Omanyi ki oba ogujja togumala eka ate nga guno ogumazeeko wadde obonyeebonye. Gusiibule ogende mu mwaka oguddako, wabula ebizibu bibadde bikulondoola mu guno bireme kusanga mu guddako. Bw'oba mu mwaka guno gukuleze bulungi ng'olina embeera ennungi n'oguddako otambule bw'otyo. Oleme kuba nti essanyu walifuna mu guno ate ogujja oli bubi. Ali okumpi aba alina okutambula ne yeetuukira, ali ewala asindika omuntu we yenna n'atuuka. Bw'aba tasindise muntu we, ffe tuyimirirawo ffe ab'embuga ne tuttaanya emikolo egy'abantu baffe abali mu mitala w'amayanja. Tulina okuba nti tuba n'olukuŋŋaana olumanya nti jjajjaffe Kawumpuli tukola omukolo gwe yandaga gwe nkolera abazzukulu bange. Kiki ekiddako mu budde obuddako? Buli omu aba mu nzikiriza ey'enjawulo, agenze eno, agenze eri, agenze eno, agenze. Wabula gwe amanyi nti oliko ennono, amanyi nti oliko emizimu gy'abajjajjaabo, amanyi nti oliko bajjajjaabo, nti baakuteekerateekera obulamu bw'ensi bw'oyimiriddemu nti bwa jjajja. Fuba nnyo okulaba ng'olunaku olwo waakiri oteekangako akabaani ku kyoto oba ofuna akakuteekerangako oba wooli tokateekako. Kkiriza ogaane, oliko emyoyo egirina okukulera okukumanyisa ekiddako n'okuteekerateekera ekigenda mu maaso. Abaafunamu bye tuzze tukola mu bbanga eriise bwe budde mutulage okusiima ku mukolo gwaffe olunaku olwo. Ne bannaffe abalala abatweyunzeeko abapya bakitegeere nti ebintu bye tukola tebiriyo nti bya buwumbatuutu, kubanga tulina okulaga abalala abazze batambulira mu nsonga eyo ku ssaawa zino mu budde buno okuva twatandika okutambula ffenna mulaga ki. Buli lunaku olwo tulina okukibanya. Abantu mumanye nti essomero we liba liyingiza lirina okuba nga lifulumya. Toba na ssomero nga liyingiza buyingiza terifulumya. Gwe muntu gw'oliko ku mubiri gwe ebitundu bibiri, oyingiza mu kamwa n'ofulumya ng'ositamye ku ttooyi. Senga oyingiza nga tofulumya bulabe osobola okufa. Yingiza ofulumye, yingiza ofulumye. Bwe buyinza butuddemu mu basamize. Bw'oba oyingiza oba olina okufulumya. Kati bannaffe tubangadde nabo tuze tutambulira mu mikolo egyo, kikyemulagawo bannamu basobole okuba nga baddamu amanyi abaze batambula naffe
buli lunaku olwo tulina okuba nga tukola ki twesinkana. Abalubaale mwenna mukolenga ensonga z'abajjajja nga mumanyi nti waliyo essuubi. Kyova olaba tutoota nnyo kyayi nnoga ekisubi nteeka ku kyayi ekisubi baamu essuubi mbyokola, baamu essuubi nti kisoboka, baamu essuubi nti buli kimu kyonna ekyakulemera kisoboka, baamu essuubi nti osobola okuyita ku ekyo kyolaba ng'ekizibu nodda kukiddako, baamu essuubi nti naawe osobola okwegombesa akusekerera olwaleero. Olina okuba n'essuubi ti buli ekikuluma kirina kwe kyava, buli ekikuluma kirina gye kiva. Nze myaka gyange gye nnina obulamu bwange bwonna mpangaalidde mu lubaale. Emyaka egy'obulamu egy'okweyagala okwesiima eyo ng'abalala we bali nabibeeramu katono, ne mbeera mu lubaale. Ne gye nabeeranga nga balaba sibeera waka ntambula nnyo ngenda wano ngenda wali, ne beebuuza nga ki kye nnaba, naye nga nnyina ebinsumbuwa ebyantuukangako. Ku ssaawa zino bye natongoza ensi n'ebitegeera nti omukazi ono ddala yali musamize, yali mu lubaale, kwe kubeera nga yeekolanga ebintu ebyo. Kati byampa essuubi nti bye nalootanga luli byamala ne bituukirira. Kye mbagamba ba n'essuubi. Gwe ddeka kulwana na mulogo, bandoga, gondoga, ba n'essuubi nti asobola okuba nga akologa nga tebikyakola. Bwe miryango byenkola bye bifa, buli muntu gwenkola ne gwe gufa. Ba n'essuubi nti senga naabeera nga ngumiikirizza obulamu bwange nga ntambulira ku kye nnyina okubaako, sobola okukola nga nfuna. Kireka omulimu gwe ndiko si gwe nnyina okuba, kimanye. Ba n'essuubi. Omusambwa tegugaba bintu byonna lumu. Kambabulira abalubaale, Kabaka asobola okuwa ssente n'akumma omwana. Kabaka asobola okuwa ssente n'akuwa abaana n'akumma omusajja nga gwe bazaalamu yagenda oba gw'ozaalamu yafa. Naye ng'ate ssente yakuwa nzibu n'abaana obayina. Okitegeera? Naye nga okimanyi mu mutima gwe oli mumativu n'ekyo gwe baawo balo Kabaka yakuwasizaawo. Ba n'essuubi ti kino kyendimu bwe kiba kinyigiriza omusambwa guno gusobola okinkyusiza. Bw'aba yakuwa ssente n'akumma omwami era asobola okwefiirizaayo n'agawayi kamuweeyo anaamusanyusa obulamu bwe mpaka lwafa, ate ogenda kungulabulamu n'ofuuka jjinja. Bw'aba yakuwa ssente n'atakuwa mwana, waakiri agamba kamuwe emirembe egiddako, tetufuna byonna, ofunako kimu kubanga n'omulala abyetaaga. Kyovula nsasira nnyo abantu bannakyemalira mu nsi muno ng'ate olumulina balubaale n'oyagala ofune kino ofune ebingi muno byafuna bikuluma, oli kyafunye n'owulira obuzibu n'otende waliwo omutima n'obeera ng'oyagala omuweebuula okakasa abantu nti kya bulimba talina kino talina kiri. Toyinza kuba na byonna ggwe, n'omulala alina okuba nabyo kubanga ebintu bye tufuna birimu omutima okuba nti weefiirizza ebirala n'ofuna ebyo. Kati omulubaale ba n'okukkiriza ti buli kimu kisoboka. Omwaka guno wooli ogujja oyinza obutabaawo. Omulubaale olina okuba okukkiriza nti Mukama waffe gwe tusamira Kabaka walumbe bulamu, ye Kabaka ye walumba ate ye ffa ate ye bulamu, ye kyefuula mu buli kimu kyonna. Leero asobola okunteekawo wendi ate enkya n'otansangawo, enkya asobola okunteekawo luli n'ompulira nti siriiwo. Kati buli kimu ba n'essuubi nti kisoboka ate n'ebirungi bisoboka. Omulubaale nga waggwebwako ssente, walootanga ng'oyavuwadde, n'olootanga ozze emabega tokyalina kintu na kimu, n'olootanga ozze mu mbeera embi naye nga tebinnatuukirira, n'oloota buli kirooto ekibi kyonna kyonna eky'ennaku n'okiroota ne bimala ne bituukirira byonna n'obiraba, n'odda emabega n'oyavuwala n'osiikiina n'osekererwa n'ogeyengulwa n'ovumibwa n'owandibwa olulusu n'olabibwa nga kasasiro n'olabibwa nga kazambi n'obeera ng'olabibwa nga otakyasobola kweyamba naye nga wakirootanga emabega. Kati obudde buno oweerumizza, otambuzza lubaale, oli mu bajjajja, ofukamira na wali, otwala kino na kiri, oloota akuwadde ssente nnyingi, oloota akuddiza embeera ennungi gye walimu, oloota akuwadde kimu kye walina, oloota kimanye nti nga bwe waloota wali ng'akwavuwazza ne bituukirira, ne kati woba oloota ng'akuddiza ssente kisoboka n'akuddiza by'oloota. Waloota akwavuwaza ne kituukirira n'akwavuwaza, kati oloota oli bulungi tekinnatuukirira, oweddemu amaanyi. Ba n'essuubi nti kisoboka okuddiza ebyo by'ojja oloota ng'akuwadde, nga oli bwe yaloota biri ng'akwavuwaza kyatuukirira. Kati w'oloota ng'akuwadde akuddiza tekisoboka kutuukirira.
bba n'okukkiriza tambuza ensonga zino n'omutima gumu. Lubale lwabalabamu okutankana muli tasobola kukuwa by'oyagala kubanga olina obutakkiriza. Toyimiridde bulungi eno oyimiridde eno oyimiridde eri kitegeeza onomala ofuna sente ojja kusinza balala tojja kusinza lubale. Nganze bwe nvayo ne ngamba Nalongo Kawumpuli nze Kabaka yampa buli kimu, oba ndidde akawunga oba ndidde kino oba ndidde ebijanjalo olwennidde ennyama yaba agimpadde yampa yakkiriza okumpa ekyo kye mba musabye. Kati naawe munnange bba n'okukkiriza nti ebibi by'oloota wabiroota ne bikutuukako n'ebirungi by'oloota ng'obifunye ojja kubifuna. Omwaka guno tegufaanagana guddako, omwezi oguyise tegufaanagana guddako, n'olunaku oluba luyise olulala luba lulala. Musige ensigo musabe amakungula bajjajjammwe mbalinze nga 31 olwawo.